Alipota ya kachiko akaparlamenti akalondola ebyobusuubuzi n'amakolero eyava mu kwekenneenya endagaano Wemwanyi government ya kuno gye yakola ne kampuni ya Vinci eyo Muisigansimbi omuyitale Henry Kapineti ngesubira okwanjula eri parliament olwaleero erika abakulu mu government ya kuno berumiriza nti bakola emirimu mu ngeri ya gadibenga lyenga kyekyavaako n'ensi eno okusa omukono ku ndagaano Wemwanyi akakiiko gye kagamba nti yali nfube fufululufu. Alipota ya kachiko kano radio ya kabaka chaba sensa jajera bieko. Enoko deo minister webi ensimbi mathia Kasaijja. Gwerumirizo kuteko omukono kundagano. Okusonyi wa kampuni ya Vinci emisolo. Songo buyinzo botabulina bulimu mikono eja parlamenti. Alipote nere noko deo saba oleleza wa government insumika ambi mugambe chilio wachiwanuka. Gwerumirizo kulemerero okukola obuvunaanyizibwa njizibu obumu wewa musemateeka wakuno. Okwetegereza endagaano government ze yetabamu na atusa government okusa omukono ku ndagaano Wemwanyi. Akachiko je kagambye nti erimu ennyingo mpitirivu ezimenya amateeka genseno wamu ne semateeka wa Uganda. Alipota ya kachiko ka parlamenti kanereno kodeyo obunafu obuli mu lukiiko olufuzi olw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku basiga nsimbi ekya Uganda Investment Authority ngerumiriza nti bano beebakira mirimu gyabwe ne balemererwa n'okukola okwetegereza okumala ku kampuni eya Vinci ngobanga ddala yalina obusobozi okukola omulimu ogwo gwe yali gwe bagiwa mu ndagaano eno endagaano bwe yalinga tennaba kukolebwa. Alipota ya kachiko ka parlamenti kanera erumirize yali akolanga senkulu ow'ekitongole ekya Investment Authority mu kiseera ekyo Ajel Basil nti yeewa obuyinza obwa boodi n'awo olusa kampuni eno eya Vinci okusinga ettaka eryagiweebwa okuzimba ekkolero eryakaawa yiika 2.5 mu banka nti okusobola okwewola ensimbi. Kakana akachiko ka parlamenti kanomu alipote eno kalagidde abakulu bano bakangavulwe olw'okwe bakira mirimu gyabwe n'okukola emirimu mu ngeri ya gadibenga lye. Akachiko kanera kakizudde nti mu kiseera minister wa mu kiseera kino government yakolera mu endagaano ne kampuni eno mu 2022 gwe mwaka guno license ya kampuni eno eyokusiga ensimbi ya investment license government yali yajiwa mu 2004 yali yagwako dda mu 2019. Katikiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga agambye nti okutandika n'omwaka guno n'okweyongerayo obwakabaka bwa Buganda bugenda kuteeka nnyo essira ku bakyala n'abavubuka mu nteekateeka Wemwanyi terimba. Katikiro Charles Peter Mayiga abaddagala olusiriko olw'abakulembeze b'abavubuka mu Buganda nga lwakomekkerezeddwa lunaku lwaggulo ku woteeri Maria Fulo mu kibuga Masaka n'akubiriza abavubuka okwetangira okwettanira ennyo okusiga Wemwanyi basobole okuziganyulwamu. Abavubuka bwe bettanidde okulima Wemwanyi nga mulimu ne mwanupadde kiganda omanyi bw'obeera omukulembeze tebakupimira ku byoyogera bakupimira ku byokola nga gwe abadde omukulembeze w'abavubuka mu Buganda oyogedde emirundi mingi n'okubiriza abavubuka okukola twandiswadde pookino bwe yandiza okulambula ng'omulaga buberege obusolo bw'olunda bwaberega naye kirungi nnyo omukulembeze okuba ekyokulabirako era Wemwanyi abavubuka twagala bazirime era okutandika n'omwaka guno kweyongerayo tugenda kusoosowaza nnyo abakyala n'abavubuka mu nteekateeka Wemwanyi teriyimba. Katikiro era asabye abakulembeze b'abavubuka mu Buganda babeere babaka ku ebyo ebisaliddwawo mu lusirika lwabwe okusobola okulaba nga batwala Buganda mu maaso. Minisita w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewumuzaamu mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu ategeezezza nti abavubuka bamaliridde okwenyigira mu lutabaalo olugendo okubajja mu mbeera embi. Tugenda kwekubagiza, tetugenda kwesaasira, tetugenda kwetongozaako mbeera abantu gye beetongozaako nti ebya Buganda ne Uganda bwe bityo olinaawanika. Tukanyiza tife tituli beetegefu nakibagambye mu Lungereza kubeera volunteer victims tife fenyini tulina okuvaayo okweteeka era okwenyigira mu lutabaalo olutujja mu mbeera embi. Nyini ntebe wa Buganda Youth Council Moses Beka Sejengo agambye nti bamaze okukola ebbago nga litumiddwa Buganda Youth Council Female League nga mwe bagenda okuyita okukunga abavubuka abawala okwenyigira mu by'obukulembeze mu Buganda.
kumanya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio elio obwe bange dembelio aktusipa kunana herbal mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana herbal mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansi ne mu mbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority Sako Sahara Mchuzi Mix Akanzali Akawe mbazo Obu omi obu sukurumu Ngabaline Sahara Tangawizi Tea Amajani Agawa Chaiwo Edekende Omubaka wa parliament awezeze entula 15 nga tachika olw'okubanga musibe talina kujibwa mu parliament nga munnamateeka Usama Sebufu bwannyonnyola. Namateeka wa Uganda article 8C ya constitution eyogera mu parliament ngenja sobola okuluzinga mu ekifo ky'omu parliament. Olw'ensonga eziwerako ziringa mukaaga wa musanvu. Esooka baresigninga na one first speaker nti aresigninze asobola okufiirwa ekifo kye. Wabeera absent kemikoko muntu za parliament 15 ataina famishwa ni speaker asobola okujibwa mu parliament ano joining ekibiina ekyalo okufuuka independent member nebirala anokubeera appointed nga public officer so sisobera nti no kikola era ng'omuntu musibe nga baka bamaze ebbanga nkomera kubanga ensonga eyo tebayakyeyagalire ensonga ya buwaze asobera nti speaker aba akitegeera tasobola kuinyesha etunga process ekujja mu parliament olwokuba nti osibiddwa Olukiiko lwa baminisita kabineti lusazeewo oluggya emisolo ku basiga nsimbi abali mu busuubuzi bw'ebyobugagga eby'omuttaka gamba nga zaabu mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Kino wabula we kijjidde nga kakiiko ka ssetteesezaako ebyensimbi kaakamaliriza okukola alipoota yaako ekwata ku misolo emipya gavumenti gyegenda okwanjula mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja era nga emisolo gino gyayogezza abakugu mu byenfuna wamu n'ababaka ba paalamenti ebikankana. Minisito w'ebyensimbi Mathia Kasaijja onakulegulo yategezeza bannamawulire nti gavumenti ya kuongeza emisolo mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja okusobola okufuna ensimbi ezinaddukanya emirimu gy'ensi eno n'okutuukiriza ebirooto bya Uganda ebyenkulaakulana. Wabula minisita w'ebyokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempijja ategezeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti kabineti yasazeewo bajje omusolo ku basiga nsimbi abali mu kuyiikula n'okusuubula zaabu mu Uganda nti okubasobozesa okwongera amakolero wano mu Uganda bannayuganda basobole okufuna emirimu. Pulezidenti yagamba nti yalagira okusunsula ebintu ebiva mu ttaka nga goldi okubikimuyita goldi refineries. Ye yaleta uwa na hivyo umebio kati kubikiriza nti ya mwje mulongo seze wano ni inga tumanyi nti gurudi hainzo wanga amulala vamba na fe balilano ni hivyo abavu deyo fe chetua ndikoze kukuta abantu wawo ni baleta ni basunusulida wano ni basasula sende yezuzi basasula kusunusula wano ni hivigeni lako nota wakaru ubiriza na vilala ni baba muna Uganda nga mlesi nga inajia mje asubula golodi asubula vio vio mutaka tituwa gala kumuka lubiriza na ijo misolo chituwa gala nti tukolenga Dubai botuwa la yechi nitu kwete kunyega Sempi jagambi entibasaze oba demu vete geleze misolo ejitekebwa ku basiga nsimbi na dalaba zabu oluvanyuma lw'okukizuula tijibadeji goba basiga nsimbi banji nebadukira mu nsi endala. Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kitongole kyabwe eky'ebyamateeka ekya Buganda Royal Law Chambers buzizza bujje enkola ey'ebitawuluzi n'ekigendererwa eky'okuyambako okugonjola ebizibu n'emisango egisumbuwa abantu ba Ssaabasajja mu bitundu gye babeera olw'obutamanya n'okubulwa bannamateeka abatuufu ababawolereza. Ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka eky'ebyamateeka kikoze enteekateeka eno nga kiri wamu ne bannamukaga aba Uganda Law Society abeetegefu okuyambako abantu ba Buganda okufuna obwenkanya mu byamateeka anti bulijjo omuliraano ogutegeeragana gukira Oluganda. Kaweefube ono atongozeddwa omumyuka w'okubiri owa Katikkiro wa Buganda era omuwanika w'Obwakabaka Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa ku mbuga y'eggombolola e Katabi mu Busiro ng'agenda kutambuzibwa amasaza gonna 18 newankubadde ng'atandikidde mu masaza ga Buganda 3. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti enteekateeka eno erimu ekigendererwa eky'okukunga abantu ba Kabaka nga bayita mu baami ab'emiruka ab'eggombolola wamu n'ab'amasaza okuyambibwa mu by'amateeka okubawonya embeera ey'obwannantabwaza okuba mu lyenkejjo obusomyo. Njagala okulangira nti ebitawuluzi
Emisa tuwebisoose, bikudua o, ekatavi, mpiji, nebudu. Ebitawuluzi bino, bya nono mu Buganda, ereshi gamba ebitawuluzi, obatawuluzi za abantu, bya beranga, kumiruka, kumagombola, ne kumasaza. Era mbudu obo, abantu bafa, ababanga nekayana, obansa loza bibanje, bazataka. Obaya uliya mwazi senume na tajiza. Wali ya muwaderi ya tosogolo umwengu na taji ngabagenda ni wabatuza ni wataulule ntaro inaba ni wasigalanga bali burunji mchitundu ngati wali mitawana ni chintu chino chikole duwa chintu chikulu nyo mwanga wafe ni mnono yafe ngo waka waka ina tutusanyu kide nyo. Fiona Nabasa Wolunga, President wa Uganda Law Society, asinzidde ku mukolo guno n'agamba nti nga bayita mukago n'obwakabaka, bamalirizza enteekateeka y'okunoonya bannamikago abalala okudduukirira abantu ba Ssaabasajja naddala abo abateesobola mu by'amateeka okubataasa embeera ey'obwakateeyamba ng'abaavu abayita ababiri. Abantu ba Kabaka abeetabye ku mukolo guno nga bakulembeddwamu omumyuka wa Ssebawana Vincent Kayongo, basanyukidde enteekateeka eno era bakunze abaweereza bonna okugyettanira ate bakunge n'abalala bajje bayambibwe. Minister avunanyizibwa ku bya science ne technology Dr. Monica Musenero Masanza asekeredde abaka ba parliament abamusabye nti addeke ebbali oluvannyuma lwa lipoota okumulumiriza nti yali mu vulugu eyeetobeka mu kunoonyereza ku kirwadde lumiima mawugwe n'agamba nti ye kino tagenda kukikola. Parliament onakulegulo ya sembye Dr. Monica Musenero Masanza anonyerezebweko kaliso liso wa government olw'okuba mu vulugu yali mu nteekateeka yatuuma president government mwegambirwa nti yafirwa obumbi n'obumbi bw'ensimbi. Wabula Dr. Monica Musenero agamba nti ye tagenda kuddako bali nga bwe yasabiddwa kubanga alipoota eyakoleddwa yabadde mu kyekubiira atayogerekeka. Sinze yeteekawo, sinze yeteekawo, kusawe no zijja kubanga ne yongera okukola emirimu gyange ate nyongeremu n'amaanyi. Bwe nfuna bwa yanteekawo agamba nti de ku mabbali nja kuddamu naye nga nedda nja kwongera mu ki amaanyi nkole. Era sipiika yakigambye tebaasabye nze, baasabye ani? Executive, bagamba executive. Kati nze sawa eno sawa ya kukola tutandiza okutunda basi kati nina ebintu bya nina industrial value chains ziri munaana ze nina okulaba nti zikola. Kati bw'oddaawo mbu weka byakabi ate ebintu bino byonna tubitambuziza mu kadde kano kasooka mba minister. Kati nina emirimu mingi egy'okukola. Dr. Monica Musenero Masanza asekeredde omubaka Musinguzi eyakulemberamu ensonga eno n'agamba nti amusabira kaka n'omutima kubanga ne bwana ava mu kifo kino yesi agenda okukiddamu. Bw'olaga obukyayi kungulu munda oba owonaabona kubanga omuntu alina obukyayi tabeera na mirembe mu mutima gwe. Kubanga nze ne bwanzidwako era talifuna mirembe kati musabira afune emirembe mu ye ng'omuntu. Abantu bwe baba beewonya omuntu bw'aba nga tafunye mazima. Abantu aboogera ku lipooti abasinga bwe bagisomye abasinga boogera tebana bakusoma lipooti. Lipooti nungi eyogakusoma ebintu ebyali naye kokuuu ne recommendation zidda ku Musenero katukolere eggwanga lyaffe na banne baffe manye ffe tugunze tunakulaba nti Uganda emulembe oguddako kulinaawo kye musanga nze ekyo tekisitula mu bulungi bwange kumaca. Wabula omubaka Yona Musinguzi agamba nti balemeddeko okulaba nga Dr. Monica Musenero Masanza ng'adde ebbali olw'ensonga zino ze yalimu. Kyokka byonna abantu balina okumanya nti palamenti yamugambya state nga side ate n'ekyokubiri emikono yaweezezza emusensaring n'emikono emusensaringa naye erimu kubegwa gaziza yonga esatu etaano gyokka. Twagala n'okujja ku CPS musoma amaanyi ag'abantu abalwanyisa corruption abasayininze n'abataka sayininze mu bagambe bajje naye ate ne IGG naye temwesiga naye ekirungi kitwafunyeemu kugamba nti step aside it's a big bro kale alinde yani yeyambye na stepping aside nga executive tenamugamba okubaffe bwalwawe mukono emusensali nga tugirina. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Afrika ekya CAF nga kikolagana n'ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA bakomekkerezza omusomo ogw'okubangula abatendesi ba Uganda ku ddaala erya CAF B Diploma Coaching License. Omusomo guno gwatandika 28 omwezi oguwedde era nga gwakomekkerezeddwa kawungeezi k'eggulo nga batendesi 24 be bagwetabyemu.
Omusomo guno gubadde ku kisaawe kya Fufa Technical Center Enjeru era abatendesi bano baasomeseddwa ku by'omukibiina wamu n'obwoleke n'okutendekebwa okw'enjawulo. Bwe yabadde ng'aggalawo omusomo guno, omumyuka owookubiri owa pulezidenti wa Fufa Darius Mugoye yakinogaanyizza nti Fufa yaakwongera okubangula bannamupiira. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Ku Kisaka Wanyana we yawummulira emiti egyalimu nkumbi nkalw'owembwa ye yagiweta okusikiriza okusobola okusiikiriza Wanyana omusana era nga kino nkumbi nkalu kye kyamufuula ow'omuzizi atalirwako enju ya Namasole ng'ezimbibwa. Omulangira Kimera wa Kyama yaleka nnyina Wanyana ng'ali ku Kisaka ng'awummuddemu ye n'agenda egganda mu Busiro okulya engoma ya Buganda eyali enjereere ng'asikira obwakabaka bwa bajjajjaabe abaali babuze mu myaka egyali giyise. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022. Olwali bwe luti mu 1991 gy'emyaka 31 egyakayita abasibe 6-9 bajjibwa mu komu nkambi ey'amagye ey'eLira mwe baali bamaze ennaku eziwera ne batwalibwa mu kkomere kkulu e Luzira. Bano be bamu ku abo abaali bakwatibwa mbikwekweto eby'amagye ga gavumenti y'NRM mu bukiikakkono bwa Uganda mu kiwendo kye baagamba nti kyali kyakuwenja abo abatabanguzi nga bano baabakwatira mu disitulikiti okuli Gulu, Lira, Kitgum ne Apac. Oluvannyuma n'abasibe abalala 341 amagye age NRA be gaali gaakwatira mu bitundu eby'ennebbi nabo baaweerezebwa mu kkomera ery'ekirinnya nga bano bonna gavumenti yali yakamala emyaka 5 mu buyinza ng'ebalumiriza okukutana n'ababi saako n'okuva mu magye mu bumenyi bw'amateeka. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Omumyuka wa pulezidenti wa Kenya Dr. Kipuchirichiri Samoei Arap William Ruto alumbye munne bwe bayayanira obwa pulezidenti Babati nga agwambo Raila Amolo Odinga asabye banna Kenya nti baleme kukemebwa kumulonda kubanga musajja mutabanguzi ate nga bulijjo gwe baayogeddeko kambe kawaase tekaggwaako masanda. Samoei William Ruto asinzidde mu lukungaana gaggadde lwakubye egatundu mu kitundu ekya Kiyambi n'alumiriza nti muzeeyi Raila Odinga azze atabangula gavumenti enkadde nga ayagala okuzisuula nga yasooka kutabangula gavumenti ey'omugenzi Toloitichi Daniel Arap Moi n'atabula ey'omugenzi Emerio Stanley Mwai Kibaki n'asembayo okutabula gavumenti ya Uhuru Kenyatta kaakano gy'akukuta nayo. William Ruto kyokka agambye nti Odinga baamumanyirirayo nti mutabuzi era nga ye mukakafu nti abantu tebajja kumulonda akaluka obwa pulezidenti nti ye William Ruto agenda kukawuuta buva. Bw'atyo bannansi n'abajjukiza nti bulijjo nti malulu ga kyalo tegakusuuza buziryo. Enkambi ya Raila Odinga naye ekyagenda mu maaso n'okuwenja obululu nga banoonyeza omuntu waabwe obululu n'okulaga bannansi ba Kenya nti yasinze okusaanira okumulonda ku bwa pulezidenti. Agavuda mkunoonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti embuto ez'abaana abalenzi zoyesa nnyo abakyala okusinga embuto ez'abaana abawala nga omukazi omuzito eyeetisse omwana omulenzi ayinza okuyoya okuva ku bbumba n'ejjobyo okutuuka ku kivuuvu n'okuwunyiriza omukka ogw'ekizoosi y'emmotoka. Abayivu mu buto abaakuulanga amannyo ne bagassa mu nsonda emmese zigasange ziterizibwawo ssente okunoonyereza okw'omulundi guno bakkoledde ku University of Cambridge e Bungereza ne balondoola abakyala 12 okuva nga bakyali mbuto n'oluvannyuma lw'okuzaala ne batunuulira n'abaana be bazadde. Bakalimagezi bagamba nti abaana abalenzi abali munda era baleetera nnyo bamaama abazito okwagala amangu ennyo ate era mu bungi ebiriisa mu mmere wamu n'omukka omulamu ogw'okisijeni akageri gye kiri nti abalenzi mu lubuto bakulira ku misinde mingi okusinga abawala. Omu ku bamanyi abeetabye mu kunoonyereza kwa luno Dr. Amanda Sferuzi agambye nti z'embuto ezirimu abaana abawala zitera nnyo okwenyiyisa abakazi abazito oli n'atuuka n'okwetamu abantu yadde nga tebalina kye baamukola. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno gemmaliriza mu bufunze.
Alipota ya kachiko kasetese za kalondole vyo busubuzi na makolele ya vamu kweke nenye ndagane ye Mwanyi. Government ya kunoji ya kula no mchalo mitale ye ito msigansimbi Enrika Pinetti owa kampuni ya Vinci. Ngalipote ne subilo kwanjule li parlamenti olwale ilo. Ilikaba nene mu government ya kunewelu miliza okukole milimu jabwe. Mungeri ya gadibenga lienga chavira kenseno kusomu kono kundagano ye Mwanyi. Akachiko jeka gamba anti mfube fufululufu. Minister of Nanyizi wakubia Science and Technology ya Dr. Monica Musenero Masanza Asekeredde abaka ba parliament ya bamusabye deke bali oluvanyuma lwa lipoto okumulumiza nti yali buterevu mvulugu n'emivuyo ebyetobeka mu kunoonyereza ku kirwadde lumiima maugwe agambye nti ekyokudde bali yetagenda kukikola n'agamba nti nabo abagala ave mu kifo kino bote bajja kukifuna. Katikiro wa Buganda w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga agambye nti okutandika n'omwaka guno obwakabaka bwa Buganda bugenda kuteeka nnyo essira ku bakyala n'abavubuka mu nteekateeka ya Mwanyi Terimba. Omumyuka wa pulezidenti wa Kenya Dr. Kipchirchir Samoei Arap William Ruto alumbye munne bwe bayayanira obwa pulezidenti bwa Kenya Babatinga Agwambo Raila Amolo Odinga agambye nti banna Kenya tebasaanidde kumulonda amuyise mutabuzi tabuzi azatabula government zonna enkadde nga yasooka kutabula ya Daniel Arap Moi n'addako okutabula government ya Emerio Stanley Mwai Kibaki n'asembayo okutabangula eya Uhuru Kenyatta kaakano gwakukutana ye bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze. Tova kuladi yeyo bujajja.